Siboko mbabuzako. Wasuzo otya Sseguya? Oli bulungi? Nnyo. Okay. Ogamba otya? Ndi bulungi. Bannange. Bintu biwanvu. Nga batusabira Abitex ave mu komera nti yagenze kitali. Paka nga 10 January naye. Owaye abantu bo bagde eno bwe badde eno naye gonna makomera. Ate banaye tusabire nnyo banaye abantu abafa. Father Anatoli. Charles Rubanga, Brother Anatoli, Papa Benedict Azikibwancha. Naye ono ndaga kuba Nadini ya Denisi, Nadini bano ono asema kukono Father Dr. Charles Sekabira. Muganda era osemba kukono, asema kukonao era abaganda era asema kukono wali mu kifaananyi ekiddako ngali ne bazaddebe. Ye mukulu wa Father Charles Rubanga. Oyo Father Sekabira era asemba kukono mukola. Twasoma na nyenga seminary mu kirasi ye yafudde nga mwana muto tuli nyenga nga yali mabega waffe oyo yafa mu kabenje obenje bannange rest in peace ne banyenga obiz fena ababaddeyo n'abatazze tusaasira wamu muganda waffe oyo Father Sekabira asomesa Gaba National Seminary. Eyo Papa Benedict Azikibwencha abo bamukuba obi uyo Father Semakula madeka tono muite Father mama yalemo oba Father Semakula ono bamuyita Mutumba oli Kauma bwetwalema abo bonna bwe batyo so bona ba obi batugoba bwibito byali ono Bossa David kale kati awo katuveewa dane egame eyanyenga seminary obiz awo kifote nyini nesazibwa mpaka 26 ku Gaba National Seminary mwezi guno bibyo rest in peace obi bannange kati nga tuzeko ku nsonga ya Abitex Abitex ne bannanga abantu boogera ebyali ku Freedom City byo muna aleta version ye kati ninawe enkofira baji mujeko toyiza gena mukomera na nkofira era gwe mulundi ogwokubiri bwe yalabisenga talina nkofira omulala gwali gwakwekalakasa tebamukwata era enkofira ne baji mujjako omutwe gwe ne gulabikako mu bubi siga nti mutwe mubi mu mbeera embi nga teyeyagalidde so naye yawe Elias Lukwago yannyonnyodde bakuta abantu naye abamu ne babata ne batabakwata naye nga ate yalina bwabirowooza anyway ye yamanyi ebyava lawyer wabula waliwo omuntu yayogedde nze ne mpulira nga ate ansobedde nti okugamba bali abantu bagende fireworks ebweru ng'alabika naye yakikubye ng'alabika ayina empalana ndowooza ne Abitex yagambye nti abayimbi baali bamaze okuyimba nkati nga baweddewo naye ng'ate basuubiza bangi nga bamu tebazze kati baga nti mufulume mulabe fireworks mbolo nga tebalina kukomawo baggwereyo nakaja sempi jayagere ekintu ekyo naye nawulidde nze nawulidde ng'ekintu ekyo tekase kituufu balanga bangi Freedom City naye abangi baaliwo kakati tona ali kuside yani siyinza nakimanya kubanga in this case wali badde ekituufu omuntu kyakola ki toyongera kuma muliro kubanga gyokoma okwogera ng'olabikanga ayimiridde side emu oyongera kulumya baafiirwa ate kakati mwegendereza nnyo ne Abitex kuba wali entonda alina nnyingi nnyo ate wagenda okulaba abantu abatuufu abantu abamwagala ebyadde kyali kyabulabe nnyo balumwa kati betaka kwogera bituufu akasooke tulire Lukwago kyagamba mpozi waliwo n'omuvubuka bamuyita Lule Moses promoter aliyo ku theatre la Bonita gy'abeera kanti Abitex yankwata nange luli mwaka oguwedde kayina byayogedde naye kumukwata lwe bamukutte yamukwata nti era bya shows ajja kubinnyonnyola kayina ye ne bamukwata ku nsonga zino bannange ekiri mu ndongo naye bambi Abitex yeetaaga sala ne famire eri na famire z'abali Elias Lukwago kyagamba nabo tutaddeyo okwemulugunya kwaffe ze bayita concerns eziwerako namba emu kwe kulaba nti bakoze gye bayita selective justice nti bakutte Abitex yekka tubagamba ekyo si kirungi si kyabwenkanya ekyokubiri kwe kuba nti Abitex bamuwa bondi ku lunaku olwo lwennyini incident eno lwe yabeerawo goyinza oduyita 31 oba luyite nga lumu naye ekiro ekyo kuba bamukwata ne bamutwala ku police n'akola statement ne bamuwa police bond teyamenya kakwakulizo ka police bond nakamu naye ate ne bajja ne bamuddamu ne bamukwata. Abitex yalina buvunaanyizibwa ku concert teyalina buvunaanyizibwa ku fireworks ekyavaako obuzibu fireworks tezaali zaabo bokka abaali mu concert zaali z'abantu bangi n'abavudde ebweru era fireworks management ey'ekifu ye yazitegeka era bamugamba bulungi nnyo
kubeera twogedde wano naye bamutuwadde ne twogerako naye bamugamba bulungi nnyo nti lwasatu mu olumu ffe tubeerawo wano ne fireworks era azisasulwa miliyoni 17 ekyo ne bakikola n'asasula miliyoni 17 ne bagamba ezo zaabwe za fireworks waabwe akunnyonnyodde nga kanso kati ono Lule gwe nkugambyeko jjukira Abitex yakwata Lule omwaka oguwedde nti Lule yalina okuleeta abayimbi be bayikole nabannakatemba ne batajja namukwata naye nga Lule agamba nti tebampa balansi waabwe naye ne babatwala kifuba oluvannyuma bamusibira ku CPS naye bwe yatuukidde Lule alina ebirowoozo bye ku nsonga y'okukwata Abitex. Kalule ki Penuya omwaka nagweta bulungi nnyo negwa kutandikira muna bizibu mama byali bizibu ebyamaanyi ennyo ebyoku CPS awo ebya Abitex byali bizibu nnyo Abitex yankwata nti yajja ne babookinga show zaffe z'Ebonezi ne bagamba okumpa balance nange ne ngamba group togendayo kati n'agamba mbu yampa ssente ati saa group egende performing ne banteeka ku CPS bateeka ku CPS ate bannange sisi nkyakagaliza abantu kukomera nze kululi bansiba nga tuli mu mwaka wakati mukaawa ku bya CPS naati kati kulunga omwaka guyingira mukama wange naye gyatandikidde naye teyabyagadde kyemmanyi kuba nyine bajyategese butegesesyo anka Abitex anka kikofiira si birungi naye agenda ku CPS kumulabako kati sawa zino kuba maama luli anteekayo kati zengenda kumulabako musabide gye saveeyo kuba nyine teyabyagadde naawe gomanye kitegeeza okuyingira omwaka mukomera sikutegedde bulungi obitegedde so kakati naye nno tugenda kukulekera Olanya ono nno Olanya Columbus wa Ebonies yanyize nnyo ku bantu abagamba mbu bano bakadde bakigenyagenya that's life mwattu nene agamba life mwattu yanfuula kindi kakati emizanyo nga gye tuzanye egy'amaanyi egya bombastic gye balaga kati ku theatre la Bonita nti java mubiri ate nammwe abazaalawa mwagala kukola mannya nga ffe so baadde n'olukiiko lw'abannamawulire eggulo ku VCR Nabunya nga boogera ku muzannyo gwabwe oguliro lwakutaano naye omukulu oyo n'ayomba mulayini ezo agenda biraba katubalekere omukulu oyo tumale tuddeyo eggaba ewakaya nga atulaga embeera eri side eyo ewa Brother Anatole gwani nange ndudde okukulaba amanya gange ag'obuzaale bampita Nsoboga Mayombwe naye nga eri Olanya lyawamba so amanya g'emizannyo galina bwe gatutwala kisinza okunyiiza mwaka oguwedde n'ekisinza okukusanyusa bisinza okunyiiza nganza omuntu bingi naye kati okusinga njagala kwogera ku bikwata ku mulimu gwaffe oba ku talenti yaffe waliwo abantu baŋŋamba tiwaliwo abantu bangi abadde boogera ku ffe abazannya life mwattu abazannya kigenyagenya nga balinga abavuluga ogamba oli eyayogera yabavuluga bakinyegenya wazanyako mu life mwattu gwe muzannyo gwensooka okuzannya ku TV era gwe gwantunda era mwe mwava erinnya Olanya ababyogera obamanyi ababazalawa sibamanyi mpulira buwulizi nti waliwo abavuluga nti ngaawo abaaliko mu life mwattu ngaawo abaaliko mu kigenyagenya entandikwa essanyu lye balinako kati abasinga obungi likuli ku ntandikwa ya life mwattu na kigenyagenya wanje egimu ku mizannyo egyasooka okubeera ku TV so naawe naboogera amaanyi bagajje ku ffe ate be bavuluga nti abakadde sibamanyi naye mpulira waliwo abagamba omusingi gwe twatema ogwasooka mu life mwattu kyova olaba kati ate bwe tuleese omuzannyo bombastic gubadde gw'amaanyi nnyo olw'entandikwa eri gye twatandika mu mizannyo egyo gye bavuluga gye twakolera erinnya okugezaawo lwe twaguggulawo abantu baali bangi nnyo bajjuza lwaki tebajja ne bagamba nti abo abaagundi bwe bati ne bwe bati tetujja kubalaba okitegeera tuzanye Olugambo mu kyenkya Maryville Christian High School gayaza ssomero lya Kisulo n'abaveeko eri abawala n'abalenzi lya one A-level nga lisomesa arts ne science ezisaako ebyemikono ng'okutunga n'okufumba omwana n'atabanga gyaba yeebakira emikono gyombi ne yeerabira ababbi buli muntu gulaba ng'ekizimbe kye kiddukire ku sipiidi ebizimbisibwa abijja ku SH Family Hardware Family Hardware basange ku Hoima Road Wakiso ku Chita ku district oba bakubireko ku lw'ebizimbisibwa ebirungi ku bbeeyi ennungi Landmark Junior School